Uganda, BYOGERE. Akati nga ngatiba nange mulabi bwetulwana gano bwetulwana ennyo tujja kumulawo ku jjogolo neri wano kati abasigadde wano abayindi tufube awo ne tubakwatako yingira nkaga mukaga tuba tuli awo nga aminita basambye tuba tuli awo nga aminita koze eki abasambye mugende nga nkulabira obuzibu obujja mu Uganda omutawano gwatandikira awo abantu abalina kye batamanyi ne babawa bizinesi ne babawa kino pogambye nti tuba bennaku nze nentibuka n'okugamba nti kanva Uganda ndowooza ŋŋende ewebweyo nkole ekyeyo mukyala wange nangamba nti abo onoogenda abaana betuzadde guma kone nti kale Noguma. Ntiyo katola ba ibintu wegele tabula. Mwamini. Nukutusa kati. Ntawa kuchinzi dida moko. Tulu gira mulu kumiru endanka aga mokaga. Okuwa mulu kumiru endanka aga mokaga paka kati. Ntiyo kutabuka. Paka kati. Ntiyo tila kufuna mirende jikalira. Wow. Ngabe tuwale dhudi. Subscribe to Uganda BYOGERE. Tuli nawe. Abanai muri mutiaba yimwe nabawuliza radio Simba radio Simba embadala bulijjo lwayo kujjo labyenga nkujerero kejja kujjo kuno yake bigambo byangi naye mbala musiza mwena eko badala naye mbala musiza mwena teyazanya teyaze gemse njagala tusoka tudeyo ko kumyezi ebiri obe mabega bo mwaka gumwe mabega nati tuna batu kama mwaka gwa 19 chienda alada mwaka gwa 19 kaga mwebi choke tudeyo kwa mwaka gumwe mabega cheche aliwo ba byaliwo zisibali binji nyo ne byali byakola chi abantu batesa bogera futuri bato be batese mengu ne tibimanyi batoka mu parliament be batesa tese yo nga futuri bato tuli musomero nali musomero batugamba bali mu kilasi ya nabwe nali chamba gawo suka tuogere ku byenjigiri za teka tontano de ebye kasera aka kema bega ne abazimu batigiza bulungi nyo wow ezbanyigiza buli kimu manyo kubajja mamanyi okola ku makanika makanika katontono yena nga bisomisa musomero manyo kuzi ekyo amugongo babisomisa gatugenda yongo gamba ntinyeze kusoma kino no wesanga nga bakutwala mu school yeyo school of science and mathematics ngarenga tuna okuyiga buli kimu ndibwo fuluma obosho bulo kwebezawo ngatuyiga byo kuzimba kubajja kiki nokuba plani bazisomesa kakati watu yeyo matulira ndi Uganda agenda fuga kufuna bwetu waze Uganda hizo kusoka ne Kenya agenda kusoka kwa watu Uganda waliwo competition yaliwao ali asoka ni asoka ne Kenya yali ahead of Uganda era yo kusoka nalwachi bagamba ahead ngabava kuchi teba manyi wabo ngabagama anti ati uno Tanzania yoyo chimulinde ebintu byali byatabuka Paga no kuida in Tanzania yefuzi. Okay. Fule tunaba. Paga no kudako Uganda yefuga. Kenya yasembayo. Ebintu ngabichi. Kindako, je bali baso kokoloza ti yegendo soka. Muke no kuliza te yesembye. Yesembye yo. Wow. Esanyu eri Uganda. Esanyu fenga bali musomero na bazungu. Esanyu titwaira banyo. Okujjako nti kunako wa independence but we moto kabase ze chamboga ze zisimu ne zisombo kutwali kololo wanwe wafu ewo gwe ko gwendo kula bokuira ku independence sam kawo gwe chi twali ngatu atu dadda bulungi nyo dako baba nuna chiro Watu wabu jenga buzi bawo, nukuta niko kutusomba. Tuli katolo ngazie na kuzo mwezi munana. Aha. Mwezi ogwa ogwa kumi. Kumi luenda nkaga mwebili. Kwa basombo kwa jichambo. Aha. Kati nga mwenda, kusawa mkaga zino basa nga mulikololo. Nga tuli lili situde. Zige ndo kona.
ngandaba apple omission your body president baby wali by me day we be waiting la akurashi buruji zibuze abasajja gwenere yabangeza baji wanu day obajisiza wansi eh wafwa yafwa bajitade maso ningolo obitegera gwe oba tutebutwazi just grant wali wako kulya kanyeze zinga uti Uganda ekuze yefuse echo chwa kitegera echo kitegera Ulama ni kumetu ulo dao nga mara abisanyo hili ulo gani. Nechi zo pacha mbasa. Nalaba wantu. Saba sajia kabaka. Haba kula be mengo. Wenda wenda wali ulo nunga mengo ya amanyi. Nga wega mati nga. Waga mati nga. Nakati. Na yefu. Mbisee vivyo. Na mbisee vivyo. Omuzingu. Chwani omuzingu. Atisomesa. Okukua plani. Bamu itanga chavisi. Korea. Kasajja kampi ntiwe kati nenga kamatanta kagane kaimya mchiwina fojo kutisomira kagama anti mulabye nyomwe bye musanyuka mujaguzani mufunye independence niye mulinde ko katuno muna alaba omuzunga kagamba ndimoka tuna alaba chi tikakati bobadde obere Mombasa omanya sokali wagula e Kampala omanya omunyo begugula e Tanzania ne kali ho efunye independence bigenda kwata bukira buli omama nyenti kano kafe kafe bigenda kwata bukira ngamwaga ati amumwaga ndi mwete mtu agaliza kyejo agamati muri ndeko nina ko ololo nakulo nga mwenda kati olumuvudde yeje ko ololo tuvudde yo ibyo twagami mazi ere basi za abano na yo za tusomba somera tyo zikomya zikomya awo naye ababa twalanga baba twala basanyu Baba Vuga, it was a bad dog. We were driving by motor buses. Baba Gilabla Gazinti, I want number 21 on Gabo Twal. Abazoon. To one number 21 on Gabo Twal. Mutual engine in Gabo Twal. Catibuana Funu Tiabazoon. What do you guess? Nalimus Somero, you can come with a Mugazi. Nalimus Somero, somebody would out of Gano Savage for. He never amparing a dog summer. School of Science and Mathematics. Mubiserebyo nga tukola kyabayitanga General Certificate of Education. Eya Cambridge University. Nga tukola bino ebyaffe bino ebya n'ebirala ebyaliwo ebyasookawo. Ate ng'eyo kosi yali nzibu nnyo oba ekintu kyali kizibu nnyo. Nga pasi maaka esukka mu ataano. Pasi maaka. Hmm. Bino ffe tugamba nti kati mwana kasafuna 50 abayiseewo. Bafuna asatu musatu nenga ffe tuliko ataano bwota woza ataano ogudde akati eyo ne tugikola waliwo banafe abatusooka kugikola tuli ekyambuga eyo ffe twaddako ffe twali omwaka ogwaddirira naye nga kose si nyangu nga nzibu kakati yali minisita wa Uganda wa education gwe bayitanga Zaki. Zaki. Nagamba nti kosi tugisazizza. Wanji? Tugisazizza mwe kubanga nzibu nnyo. Tonza gamba baana nti bayitire ku 50%. Ffe twasembayo okugikola. Abaali abookubiri ali ffe twasemba. Naye nga nze mmaze okugikola. Era n'ogiyita? Ningiyita bulungi. Era nze bikwata kwa carpentry, biki ebyo, kusiiga langi, ebyo wedding oyo, masanyalaze, mbiinako idea. Okay. Era obikozeeko kwa mubulamu bwo. Mbikozeeko. Mbikozeeko. Okay, kati waliwo ebintu ebimu ebibadde bizenga bibeerawo oba bye twalaba mu kaseera ako, tulaba monument eyazimbibwa. Eri omuwuliriza atakitegeera, kya mugaso ki? Eri wali kunayo revenue awo nakushera toni awo anti abasajja abo bali batukulembera bayo okulaga nti Uganda nayo nsi erina kwegakyosobola okulaga bwojja mu Uganda otukawo n'okuba ekifaananyi n'oddayo nakyo n'ogamba ti ye kino Kampala olwaki bakizimba awo genda obabuuzi akakati awo singa mitoni obota abaddewo yandwadde akuddamu bulungi Okay. Kubanga yali katikkiro. Simwisha president. Yali katikkiro w'eggwanga lino. Yali president. Ye na maso. Okay. So awo tewategeerawo. Ah, the sound of politics.
Okay. Uganda efunye obwetwaze mwaka gwa 1992. Njagala otunyumize obulamu obwaddako okubeerawo eri abazungu. Abazungu waliwo ebipande mu byetwala abanganga bitandise okuwanikibwa eri abaddugavu. Abazungu muddeewammwe kino kyali kitya? Kyali kyampaka? Oba independence kituufu kye yali etegeeza nti bwe mumalofuna abazungu bagaye muddeewammwe. Kibwe kyali. Naye baatandika okutumwangira ennyo. Abazungu. Naddala nga bakozesa abayindi. Abayindi baali wano nga tebagira ddala muddugavu kukola progress. Okuyitawo. Era nze bwe ntandika okukola, nali nkola mu banka. Igwe? Ee. Akati mandi eyo. Neesiŋŋaana kiwandiiko tugenze mu 64. Myaka ebiri kati. Kaakati tugenze ndi eyo neesiŋŋaana ekiwandiiko ky'abayindi nga kigamba nti tulina okukotogera abaddugavu baleme genda mu maaso. Waliwo nga kyabayimbi kakati bwe nkikwatako niwali okukisoma nenjuluka nengenda waliwo omwami gwamuyitanga Grace Mukupe nga representative wa union mu banka nenkimutwalira nti wakino waliwo kirabyeko gwekisomola otya omuyindi gwe nateking over yagenda agenda okuwummula nebangamba nti kakati gwodda mu kifo kye. Tetwogera n'omuntu nti yali maneja wa banka. Leka kumbuzabuza naawe. Ne ntuula ampe to hand over bazungu bwe bagamba. Ankwasa omulimu ogutandike. Mu mpapula ze yampa mu file agenda okutinkuula. Ng'asiŋŋanamu akantu ako. Ndowooza nti yamanya nti yakateeka. Nange ne nkateeka wansi waaki. Entebe yange kwe nali ntudde. Bwe yafuluma nange nagenda kunoonya Mukupe. Mugambo? Nti kino waliwo kirageeko. Nti kiki kino. Tebatwagaliza. Olwo kaakati nange tagenda nnyonyo gya trade union ebyo. Nentandika okubiyingira. Mukupe, tulwana tutya? Mukama nagenda nkola ekyakitalo. Ngaweseewo ebbanga lya myaka ndowooza nga gumu. Abazungu ne bantwala. Nfuuke omusomesa. Nga nsomesa abapya abayingira mu banka kaakati abo nga bajja buli omu yajjanga amugamba nti njagala osome omanyi oyige ekyokola era ogenda okiteeke mu nkola tusobole okulwanyisa abayindi bano otandikidde mu banka gye wali okoleramu okyuse bannayuganda entegeera tulina okumudde abasajja bano tebatwagaliza ngojjako kale akapapula kaafunye. Akapapula. Obateekamu eyo. Nakajamu ne kopi yange. Oli nga mugamba nti somako. Okuyabye kino. Kyoza nti nnimba. Kyoza nti nnimba. Kale ne tubeera awo nga tulwanagana n'ensonga bwe tubitegeezaako bano bannaffe eno. Tebajja bulungi. Baloza. Bwe bw'ovaayo n'oyogera bw'oti. Nti oyo yeepaka. Wakati waliwo bannange waliwo omusajja n'okufayafa. Kigunyaga. Alowooza. Wampamba alowooza. Nasobola abayindi. Kati ate baagala naye kulwanisa. Balaba olina lugezigezi olwo. Lugezigezi. Bannange. Naye olugezigezi lwange lwabayamba. Kubanga mpolampola changes zajja. Enkyukakyuka etandika okubaawo. Ne batyo nti naffe abaddugavu tandika okufuna promotion. Nange ne bampa ku promotion. Katonda bino by'obadde otugamba olwo wali oli ku ddaala ki? Ate gwe wasookera. Nze bwe nayingira. Nayingira nga muntu atalina kyamanyi era bw'otyo bw'oyingira bakutandisa wansi gye tuyita mupuulu kakati ogende ng'oyiga buli kimu mupuulu kiba kitegeeza nti awe watuukira buli kapapula konna akabanka kyeka biki biki n'omanya n'ogisooti nga tulina banka banka of Uganda bank of India bank of Baroda Standard Bank n'endala kakati awo n'ozipyutinga oli mupuulu kakati waliwange byebutegedde ne bakutwalako awalala nokutambuza wano nokutwala ewali kati nze okutuusa ebantu esa ku ddaala eyo eyiga nti
yamba kuwa na abakai abayingira tula jenga bintu tegera tegera bayambe olongo maze mu ningenda kwa simu mazi myaka jenga itana yes ee ningenda kuni sijagana ni nsomi sanga mba kununi rusi nga bantu alako Kenya yu ni nsomi saku kwe Kenya nwole sabiki bili noko mao buti buti baba ntambuza okay. Kakati echa singo kolo bubi kwe kuleta abazungu ababisi nga wola wakabiji mchi mnimiro nibaba leta nibaba baba tusimbako nibanga manti bayigirize abazungu nimba yigiriza olokuba kala njeru bumalo kwegiza nga bamusimu nebakola statement bakiwandiko ntinze abayigiriza sina bakutuka kuba promoted abuka awumira wejala bikira nzi nenga mati nza kusomeseza no yigecho chokozi nonga mati sina kutuka kuba promoted nti nze nawe eh okukakana ngebiga bali bali na signature nga tebakola mirimu nga fwe tukola naye nga ate nga tuli kumpi kakati grade yem kyenasookerako nti bwe twakola round okwetoloola ogenda okomawo njireyo okukola ninga nsijja kukola nti balikyanna bakola tibaluwa aba ababiri abazungu kubanga tuli mu grade yem nabo batya kukuma ebisumuluzo n'okujja okulaba nti ofisa yereddwa biki byonna byonna nabo balina okubikola ko omusajja yaliwo omuzungu bamwetanga Adlam n'agamba nti kituufu kati nabo batyaka okubikola nakulabira obuzibu obwali ku bazungu bali balina okukeera ennyo balina okus ate ne tubakola ekizibu nga tetukola tukola overtime babanga bewali ku duty tubeera awo kwogera bwogezi wakati tubeera awo batuse essaawa emu ebbiri ez'ekiro nabo bakoze eki naye babakola nga tebona bakwefuga kati bwe butubuka bagenda okulaba nga kyebayitiriddeko within no time nga basaba abantu batuwe transfer tugende e Kenya Iwani Uganda tuweo. Ngolo Kenya ya tena wakufuna buwetuwaze? Ani ya kufuna. Kana ya kufuna. Chuli mbuwetuwaze nawe. Okay. Kufuna nyona bintu. Kakati. Nga wabu wa transport kubatu wa areli. Akati nga mkantiba nange mulabi. Betulu wana gano. Betulu wana enyo. Tujia kumula uko jogolo ni iwani. Kati ya bose gade wana haba hindi. Tufuwe. Awone tuwa kwa atako. Hingi nanka gamu kaga. Tuwa tulia wanga amini tabasambi. Bantu lya nga bila ko zechi. Abasambi. Ay, mugende. Nga nkulabira obuzibu obujja mu Uganda. Omutawana gwa tandikirawo. Abantu abena kye batamanyi ne babo wa business, ne babo wa chino. Programme tibabe nako. Nze nti uka n'okugamba. Ndi kamba Uganda ndoza ngende. Ngende ku ewewe yonkoleki eyo. Ayira. Chala wangiranga mati ya bono genda abana utuzadi guma kone tukali na guma nitiyo katula baibinti wigile tabula muamini nukutusa kati mtawa kuchinzi dida moko tulu gira mulu kumilu endanka aga mokaga wakua mulu kumilu endanka aga mokaga paka kati kutabuka paka kati tiyotu la kufuna mirembe jikalira wow ngabe tuwale dhudi Chizibu nyo okuchizaawo kubanga nze nakolanga ne malo okukola kusawa nga sate ez'ekiro ne ninya basi ne nkomyawo ewangeeka kati wekisobola ng'otambula fire naye kakati wekyasobola akatanse kubimyako binyumya nti kino once upon a time. Once upon a time.
kati kino kyali wochonde bochino wochi mwami mulangira nina kino kisitegedde bulungi katono nyo twogera nti Uganda ekugamba nti twali mukwefuga twefuga mu 1962 63 64 65 kaga mukaga mini weyaja paka kati nebitapuka kitubaddeko yatabuka era tebiteeranga ona jawa na gadda wandi ndijukira ngabaje ko lule kanyugire ku cyarure kuba cyo cyinkwata ko nyo okay nali ndi wano nga mawule gajja ntio manyi nti lule ba mujye odio kati bina isa yani yari ko kodi bina isa Oni yakola constitutioni? Yaweka constitutioni? Mobote. Hey. Nti ye kwenye amulimba. Nkwata kubo ngende chileka. Ngende kutuka ngishiye chileka. Bajaganya. Bagama nti dwe ba mujiko. Mbandi awo nga Joashi mayanja nkanji. Yita nga Joshua. Nga zi chileka. Aja tukunga. Tukole demonstration. Tukwetikabisi tukendewa. Ekampala. Waliwo abawandiisa obupande bwabwe obutonotono obutonotono nti n'olule n'owaako tewatali lule tewali mirimu akati ngaje mbagani mwetemumanyi muzanya buzanyi kanzire eka nanzire eka nayenda ka plywood yange awolimu myaka emekaawo giweze dawe musajja mukulu nina n'abaana ngaokozeeko mu banka emirimu gyanse gikola ngaja nga mpandiika kipandi ku plywood ngaafuna omuti nga ngukubako ngakikwata bwenti waggulu eri kirabika ngaanzira mu ddene nga kuliko bigambo ki n'olule no work down with Benisa Binaisa nga tutazia kumita Binaisa. Binaisa. Kachubuko. Bwachi umusajia mumugize we mtu. Muganda muna mwe. Andi ati ya kola constitution yeri. Yarimu. Ubuzibu uvo. Hii. Na ziwa mdene nga atabula kugenda wa Kampala. Ngo busungu bukuta. Oi. Tuke chileka nga njira mwa kulaba mayanja. Mayanja nkanji twamwina mu confidence kuba yali kati kirowafwe kyayogera kyekyo nga tukunga tukwendi mugende atusenda tugende konye jabanga yali nze ntambudde gwakulembera nkutta ekipande kyange kiwanvu kyekisingamu obuwanvu okutunulako ebabega nga niyo nze yabantu nga 12 abakugoberera Ogendo kutukiawe chambogo, nga shiba bala. Tulinye tugende tukenda kwa wawo, nga kubuli jide mabegeo. Tugendo kutukiawe, awacha chambogeno kupolisi. Nga nenge laba sirikala abajia, okuverie na gulu. Olo katibali kumulembe, bali kusaidia ya Binaisa. Iya, yeah, ba government. Okay. Nga njimi lila, nga nchiu sechipande change. Nga ndoza, na uwaja kutukolachi. Kutugoberera. Tugende. Okiwati jusiza bakirabe. Nga nserengeta. Batuka wakati daladenyi na wali stage. Abasirikabe oba yavaawa. Sada yokumanya. Bantu abakugoberera. Nakuba bugwi. Musajja nkubye teke. Pitiri. Bananga bunane badduka. Nesigala kutsa. Natuwa naluwa utu ligue ni conscious. Nendo kuimuka. Nga galumini sijirina. Sawa sijirina. Ngato sijirina. Bulishimu wa chenzi jieko. Kakati walu mshirikali ya liyaye mili dao. Nangama nti gwe. Tamu na deye wamu. Nungu tunuwa nti ngato zange. Kugambi. Tamu na deye wamu. Obu inyarebu njiga. Okuva eri okutuuka wano wetuli nentambula kati mba ntuuke na ebanda n'enshingano mwami omukwano gwange bamwita Mutumba nanga ntubale tujja kuddukira mulambo gwo mulambo gwange ndi nga tubuuza nti bakuse kyebandise yeja mutugende
akati okuvuola politics ne muvamu omuvamu mwaka gwa 2019 yo wagira ko lule no muvako muvako obadde tugamye tirula kukwatako nyo wali omwagala bwagazi ngo omuntu of course professionally namyata mwagala namyata mwagala professionally naba wova mu politics nange ngam sidda mu politics nokutusolwa leo wow. Akadu ngamba banange ti fwegwe waliwo moya ngamba ti gwe okoye banyaga okoye banyaga okoye banyaga konye ti mugende maso na yenze kibana ngamba nga chingendirako ani akulembera sifayo ah akakati akakati alikuwa mumanyi bulungi nyo neto yagala manya akakati mumanyi musebene oyatu yamba ko kweka kemirembe Shady, the baby. Nigga Catty, did a bang with you, Simonubachi. Timonubachi. Naming away Kogami. Kukubakwa Lule. Ah, when I play up politics. Tiganka to Nule. And the baby you. Okay. Kubanga, she now, I can't. She's so well, she not impact. She's well, could you such it? Olinga video Naganti. Yes, sir. Wom solo. Go wa. Napa. Name Kutulido Kwang and Dava or Kiribo, Yambo Kokulim, Davan, and Kuminga Biri. Or could teach Pandem of Banga, Uchila, the Langi, Chichibari, Sokwang, Ndabanga, Rosa, and Ndabanga, a Funama, which was a Chigan, and Banga, but you like to get up over President Mukasera. And Kakati. Chuna, chuna, chafwa. Abasajja abaamaanyi bafutuka eri ne batusamba samba. Njagala okutegeeza baali tebawera na kikumi. Naye ffe twali bangi naye okukyuka emabega nga abangi abo bonna bonna ekikumi batukoze ki batugobye. Batunuulira abavubuka abeejaka mu kaseera kano n'ogalaba. Abo ebintu bye bituuka awazibu abasajja nga kikumi bakuziza waka. Zei kasera kaitirivu nnyo kwa dego tunyimiza ako ku bimukwe byo ebyaliwo nga Uganda atuisaisamu ko kubulamu Uganda bwebadde nabo kwa Uganda eringa mwana irife emyaka 5-8 ejobukuru nga tuli mu bulamu buno obwokwefuga mu ngeri emobendala naye olunaku lwa independence lwe nyini nyini olwenjagalo soko okumanyako nga tukuzizayo katono nsonyiwa babajje ekyaddo ekyambogo mugenze mu bus waliwo akokulya akalaga nti banna manyi Neda sebo kakati po pocket money bafwe tulina mutwa kulanga obusoda tinga kula silinduka senta atano atano no bugati buno bwa mwana akabanga we buli senta atano ngo kulanga olia ebyo kati byo wina anti bagabudde abakulu bagabudde tebyaliwo Nagera ku campaigni nola avanti baba sali de nyama ente gundi agabudde ni tibyaliwo ngati nabakuba mali mwe pako mwe pako ke pako jeje so da gwana nyola gwana pokisi mali yange kuna kola chi kuna gula ka soda okay hi ne kamwa na akaba nawe noga ntu nako ndukuziza hi ninga nipende ziyonjera bi yes ndo yandi sanyu kandi kuba mu ngalo kati tusajja kuwadde era mbisebe ebyo nakati nja kikola kubanga ndi muna Uganda nti nga bwe bakuba national anthem notayimirira bwe mbaawo kusimba eriiso kwekwega mukiwaga tulina interest mu ggwanga lyo ne kwegamba okwagala okwo kugenje kuba eroded What's happening?
Wati wabasomese zao, national anthem chintu chikulu nyo, sibategera. Mpozi mwabasi mnaamboli lako. Nafi ratu wadetu ze kata, tebo chotu wade. Mpozi ya wadetu tumaina kumanyanti. Wa ulimbali guanga we luava, ila luwa mga sochi luwachi haba ntubayi mirira, luwachi uweba... Wanachi flag eka nga wali woku feel wachi ebintu nge bibi na byona olwa basomesa kolo nakuwe nyinyi nyinyi siku obukaga bagenda babitegeza twalina omwami omu bamwitanga katino za yafa Professor Obone yali wabyafuzi nnyo naye nga ayokusomesa olungereza watuko okusomesa asoka okusomesa politics now take it no the nanga yote kwa kubera numwele chikanga asatu nalyo kaba somesa olungereza ku madakika 10 dashikana mutano politics asome asatu agamalide kuchi politics ku politics dile 15 nasomesa olungereza okay nendo za yafa kuba yakadi wando okujeko okunyoma okwa anti abantu sawo ntibachayimuka ku tebachayimuka mu buddo bwa nga bayimbolimbalo gwanga abamukubo kunyoma kyo kulalo ku ebintu ebyali bikolebweri nekati sawo nga byafuka okunyoma ngolaba abantu bachabiriko byo zengola bukutusa nako lwalero kakati obulambo afwe bukyuse nnyo tube kugenda bwengenda okugamba nti this is that weunya kuba twali kyokulabirako mugenda musituka mwavuka nti mugenda kwanjula kakati Museveni yakiziza akemabega naye masebo nolaba ejje ly'abantu abagenza okukola ki okwanjula edda nekimanyi twayanjuliranga abantu batono nemugenda newabanjula niye kakati niwesingana nti mwina n'omwogezi niyogenda okuwulira nti omwogezi musaamya yayogerera omuganda akati wogenda okola kisenga kimuganda bapangisa omupangisi kakati katugenda olina okukola muganda ongeyali ayanjula omwana atwanjula nga nti kakati tulina gwetwalonze okujja ajja okwogera twagala kunyumisa bintu teri byafuuka kujja kunyumisa nti kale bannange kati nange ngenda wali nga ntuula nga ndaba ebinyuma naye nga ekyaffe ekyekigaana ekya Oluganda wadde kati Katikkiro Mayiga yagezaako okukitukomezaawo mpola era nze mwagala nnyo n'ebigambo bye mulangira waliwo ebimu ku bintu bwe baali batuwa nga tufuna ameefuga gano waliwo ebintu Bungereza bye yatuddiza neegamba bino bibadde mikono gyaffe kino na kino na kino na kino kati byonna byammwe mu bitambuze bintu ki by'oyinza okutubuulirako muna Uganda abimanye ebyatuddizibwa kuva mu mikono gyabo baali abafuzi b'amatwale nyakuwa ekimu kyanategeera obulungi Kampala batumuddiza Kampala. Lwaki ogamba otyo? Era gavumenti ya wakati nga esasula yuga esasula gye tuyita ki? Obusuulu. Nga esasula. Gavumenti ya wakati nga esasula mengo olw'okukozesa Kampala. Nga esasula ennusu eki omwaka. Naye nga bwetajja. Wetaji nusu yemu. Ye nusu eki. Wicheke nga guba gunene nnyo bwe guti. Nusu yemu. Nusu eki. Nga yo right ya Baganda ku Kampala. Obuti nabijjawo. Linda ko katono mzee. Kasi tombuza bilala. Mulangira. Mzee mulangira linda ko katono. Bilala. Nenda li. Leka tukubuze bilala. Walolo nako olumo government ya wakati yali elemedwa ko sasula nusu yemu. Era cheche abawo. Bwe chawawo. Nga batu nga bakwata muntu. Kugaba Kampala. Kugaba Buganda mwiki? Kampala. Mwende zaavuga. Neo mwako mwlamanga na nala kweli esipolo lemeriga. Kwa kugaba nonya nanyi bwa nanyi ni. Yes. Ibu shibwa nanyi ni. Sasule nusuwe yemu. Echitegeza anti Kampala wachi? Wa Buganda. Ye nanyi ni.
Era Buganda yasoko kufuna ebwitwa. Ekyo ne kigwawo. Era Buganda yasoko kufuna kwa nga bali yonga 8. Emengo. Jukira katikyo afu yani. Mai kwa chintu. Nga ayogera. Chikambo kya yogera yagema mati. Sebo duke. Nawe duke. Twafu nseko wetu ato tudde. Ngategeza ati mukama. Ati yaniliza Duke ne Duchess. Gagana. Sebo duke. Nawe duke shi. Getwa to Africa. Nenga to funyo. Biri ku radio Uganda. Kwe biita muuliriza. Kakati nno biye shi. So ya ba Echo chintu choka chyo bwo kutegeza. Ndi Uganda Buganda yawebwa obwa nanyinyi. Ku Kampala. Eranga central government esasule nusu echi. Buli mwaka. Wicheka guba munene nyu. Ebe na yavao ebe la tobu imbuza nusu musawe no zinza kubanga ziseleka simanye kali zali zikola chi kubanga chemanyi wazikwata ko nawo bwabanga ne nusu ngo manyi we na sente nusu yemu tojitambu iyo utagwa kutuka kampano ngo linye basi ngovude wano wetuli mpaka mu Kampala noko mawo nusu emote gwa ngate gwedewo bakuje ko center asat okugenda nokuda sisi yanka ako nusu wedewo awunoga ntino nusu gaza wana awunoga ma ntino nusu yati na value mulangira bichi abafuzi ba matwali bibatu simbira njogera ku marwali njogera ku masomo ne bitu bingi nyo bibatu simbira ngane saa weno bichi agenda maso ngate bongera ngako mulakote yaliwo Bamulekawo. Aba minsani bazimba amalwali gakyaliyo. Na mirembe gyali. Nsanga gyali. Lubaga gyiriri. Makerere. Makerere ne bamulekawo. Makerere yamunyida nnyo mu East Africa wano. Nga buli obabwe Tanzania wawawe nabasomera Makerere. Yajja. Mwabe nnaku zino. Mwe musimanyi lwaki bamwokezza. Chano yokumanya such an institution okubanti okutta omuliro nejira ddala okutuuka lwaki batubuli ninda lipota investigation ya polisi tubulire muntu kyafaanana bwati okuwonda kintu ngekyo kakati kwegamba ebintu ebyo batulekera abazungu tokyasobola kubijjayo kubitegeza na mwana wo ndikyomulale wekiti kubanga Chiwezi kanga kwalio yali yonone si akagambo kena gambi msajja koli yake ya ngamba nti owade Mombasa mwomenya nti sukali ya gula singa atano Mombasa ne Uganda wetu wogerira nge nisi ye kenye mu wogena mubanga wajigula sati musa tezadu eze Uganda Akati onogamba kiti, unaoneka. Kati yao, Uganda tulimu kwefuga uva? Tuefuga. Tuchigana. Muundane kunguru. Ungeri yo na yuna tuefuga. Mwichikirize, tuefuga. Akati ali mbuinza ya ina control, tukwe tutia. Na wali wali mbuinza abazungu. Wali na control. Tukwe chiluwe chiti, tukwe wanuwe tuti. Ali mbuinza ya ina control. Tuyanza nyo tuyanza gemzei. Na ye chiba chavundi ya zamani ya vuta tegira kumiaka jolina. Na iwa miaka anga. Kumina mbanana. Uganda wafuni ya independence. Mkaka mwebi. Mkaka mwebi. Kati wanono kona. Kati sawa zimu. Kati gata. Kati sawa munana. Kaka munana. Kaka munana. Kaka munana. Onchedde. Ondono. Ndingawo sabu munawa nawo wente. Twaila no mukwano gwa fe nali mukola ko interview ba milange ya na tufa ko juza au mukuru seya.
Sasa angamba nti omukuba kubana bebano nyere yakulira abana abali ekololo wali eringa bendera ya Bungereze eka ya Uganda yambuke nga yakulira abavubuka abakuba enduru o enduru era ya kati Uganda tuse kumefuga gwe wali ludda olu wabala bakaba abavubuka abo asabala ba banao nawa bati kokubanga yo nechi luchachi nene nyo nakakati oyejo kubanga kakati ugenda kukololo yebele mikolo chokoyo kwesingana nga ono emanga kulukudole jinja wali polisi hao wali wechibina cha abantu hawa kubenduru chokanga tebali uwa mikololo wabagano kubenduru kati chitewezo mkutu yali yo munda ani tebali yaka kabinya tekali yo saka kari yo nini saka lava okay. Yes atiti saka enda kunuo nyeleza mlangira neda echintu chali chali wechiti ntibo wanga oino oteko kwenye moto kwa ya woya simbie bovayo olinako yu nakafako osigalinga basi wezili o ingio de chambogo akali ngodamu kutambulo kudenu na ya mochisa awomu namba ya abantu chia liye singogo abantu wali wangi na awe mboto nuri de singanyi sisewula kugama anti ono yali wuni neda ngama mkugere agira nyavote tunuri ya abe ilo tunuri ya badu baduga wivali wangu baduga wangu mzanyila chembuza anga tutunafuna inipene sikaga mwe bani ya abali wadumila majiega fe bani ya abali wadumila polisi vitongo lichama kumila ne vitongo levyo ne vyo kweli nda obo ne mu bitongole bya government mwali mu bantu bachikula chi ngamanya chagali gasinga ovaye mu bitongole ah gotogambo za kubanga shigalina ne naba wasaja abazungu ku police ne ku ame ngabatambula ngo olaba ndole banga ne mubaka ngabazo kufuna nsindi abazungu aba police aba ame ngenda bantu balamu kirenda ku changa changa chi Azugabali in charge. Bank of Uganda, Yagindo Kutandika, Natumazi independence, Natumfuna Dobu Twazi. Bank of Uganda. Okay. Yatandiki Wanga for Tans, Twefugada. Elaba Zungo Bava, Bali Tabazungo Bali Wava, Bali Wana, Bevajo Kubi Kruting Avantu, Avagendo Kolabchi, Bank of Jiru, Nabafunam, Avantu, Bevatego, Bulungi, Nabakolaku interview, Baba Singa Yanga Bai Bulungi, Nababo Mugan and Bank of Uganda. After independence. Yes, Bank of Uganda, you are here. Okay. Mulangira. Ebyobugaga bizze bikyuka. Abajanga bavuga emmotoka. Otunuulira omulembe guno. Obungi bw'abantu kati bangi bevuga, bangi bazimbe, bangi bakoze biki. N'omulembe guli, embeera eno ezze ekyuka etya nga tufuna independence. Ezze kubanga kati abantu bayingiddemu omwoyo guli gwe gutaaliwo. Fe bwagendanga okukola nga obeera serious ku mulimu gwo. Ogene ngofuna promotion. Nga tewali wagamba nti neyagalize kino. Naye nga otunira ku musaala gwo, nsobola okuzimba kino, nsobola okukola wekiti. Naye olwaleero olaba omuntu nga kyajja ayingire ku mulimu kyokka nga emmotoka alina bbiri. Kyokka nze akoledde ebbanga eddene nga nfuna omusaala gwange nga ne musobola kukola ki? Kugifuna. Awo tumbuza bi bakola ki kubanga kibimanyi toyazanye toyaze kimzeyi ekitundu kye tulimu specifically bakiyita kyaluwajala wano bayitawo kamuli okay toyazanye toyaze kyaluwajala akomye mayoga kaawo kati wano bayitawo kamuli okay oli okuya nyambuka engule eyo toyazanye toyaze abasimba olina kibugambo obugantu we badadde nyo abagambo abasimba mwe bali kujja kunda bako ndoza muliko mubona olala amina. Subscribe to Uganda BYOGERE. Tuli nawe.